N'ozaala omwana, n'akula, n'omuweerera, n'afuna diguri, ne bamuyita afune omulimu, igwe omuzadde, n'otabula obutwa, n'obuwa abaana baabo, ne babunywa, ne bafa. Ono ye Edemizaaya. Omwana enzaalwa ye Kalangala. Nannyini bwino. Bannayuganda, ekikolwa kya Ronald Mayinja kikuyigiriza ki? Ofuna muki? Njagala mumanye nti okwekkusa mu mwoyo kye kintu ekisinga okubeera eky'obugagga mu nsi. Ne bw'obeera nga tolina ssente, beeramu ak'okuswala. Omuntu ataswala mu nsi abeera aswaza, bannanga abeera mubi, abeera nga eyagwa eddalu, abeera mulambo gwennyini, kubanga omulambo teguswala ate gubeera gutegeera. Bannange Bannayuganda, n'ozaala omwana n'akubonyaabonya, omwana n'omukuza n'omusasulira fiizi mu bulumi obw'ekitalo, omwana n'akula, omwana n'asaba omulimu, ne bamuyita bamuwa omulimu, omuzadde ate gwe n'ofuna ensaalwa, n'ogula obutwa, n'obutabulira omwana wo, gwe weezaalira, gwe weekuliza, gwe weesomeseza, n'anywa obutwa bw'otabudde ate n'afa. Ronald Mayinja kye yakola. Ronald Mayinja n'ayimba ennyimba ezituula abantu ku mitima, ezirowoozesa abantu nti Mayinja ayagala ensi ye, ezirowoozesa omuntu ali mu kyalo eri anywa amazzi n'ente nti tuyinayo omuntu asobola okutwogerera. Ronald Mayinja n'ayimba ennyimba ezirowoozesa abantu nti Mayinja ayagala ensi ye Uganda etambule bw'eti, ayagala obwenkanya, omwavu tasinga musango, ani agula ensi tugisimanyi Afrika, ani simanyi bizeemu. Ennyimba omuntu lwawulira n'agamba nti tulina abantu abalwanirira ensi, oyo gwe nayise omwana. Ennyimba ne zituuka okubeera nti zituuse ku kiseera eky'okugabira Ronald Mayinja nannyinizo omugaati, kye nayise omwana okumuyita ku mulimu. Taata, maama n'atabula obutwa, n'abuwa abaana ne babunywa, nti Ronald Mayinja ennyimba ze abantu ze baagala ennyo, n'ajja n'azituulira, n'azikwata n'azinyika mu kaabuyonjo. N'agamba nti bannange, ennyimba zino temuddamu kuziwulira. Kye ntegeeza kiki? Ronald Mayinja yavaayo n'asoma, musajja muyigirize, ng'agenda kwesimbawo kubeera mmemba wa Paalamenti ewaabwe gy'ava. Era abantu nga bamulinamu nnyo essuubi olw'ennyimba z'azaayimba ezituula abantu ku mitima, abantu be baluwulira ne bagamba, bannange tulina abatulwanirira. Trust me, Ronald Mayinja ne bamusiriwaza, abamusiriwaza ne bamuyita ne bamugamba nedda, katukuweeyo kyetukuwaddeyo. Ronald Mayinja n'asooka abuzaabuza Bannayuganda kibinya okuyita abantu abasiru, n'abagamba nti nze bampise ekiroga nga bangamba waliyo omukolo gw'embaga. Nagenze okutuuka wali nga ndaba waliwo omukolo gwa byabufuzi nti okay. Bannayuganda ne bakkiriza. Enkeera najja n'agamba nti nze bampadde ssente nkole akalango. Enkeera najja nti bannange munsonyiwe. Enkeera najja n'agamba nti nedda nze natunda talenti yange, saatunda talenti yammwe. Kituufu, mu ngeri eyo nkukubira engalo. Watunda ekintu kyo kyoweezuulira, ekintu kyo kyoweerwanako n'okulaakulanya. Teri muntu alina right ku nnyimba z'Amayinja nga ggwe, era teri muntu alina right ku talenti yo nga ggwe. Naye bw'obadde oziyimbira, lwaki obadde oziyimbira abantu? Ekitegeeza tosobola kuyimba nnyimba n'ozeewulirira, oyimba kuziguza abantu. Kasitoma wo ye muntu awuliriza oluyimba lwo n'asabusikurayibinga. Okusabusikurayibinga kwe kukuba essimu n'alusaba ku radio, n'alusaba ku TV, n'agenda mu library n'alugula, n'agenda batundira buteeku n'agula, n'olanga ekivvulu n'ajja n'akulaba, oyo aba asabusikurayibinze, oyo abeera kasitoma wo. Bw'otowa kasitoma wo kitiibwa, bizinensi egwa. Eyo ye business language. Ronald Mayinja yasoma bizinensi kyannaku nnyo,
nti abantu bewa mwe gomba abali bamanyi Ronald Mayinja omuyimbi wa festa kuchalo kaje atagenda tuteseze abantu nebesunga abamu nebagamba nze ngendo kuwagira Mayinja nze ngendo kubera agent ngenda kumuteeka mu chemota demo wabula olina akuyita nakugamba nedda kwako ekisusunku kyejji kino munda nga akwesemu asidi noloza akuwadde ji okukuba ko okujja ekisusunku olye ji asidi nakwokya asidi ya aluwa abantu ne bakukyawa asidi ya aluwa eyali omusajja w'ekitiibwa ennyo naavumwa okubeera nga toilet asidi ya aluwa asidi nti omuntu akyayagala kuwuliriza luyimba lwa Mayinja asidi ya aluwa asidi abantu ne bamumalamu ekitiibwa naggwamu ekitiibwa n'abeerera ddala ekyokusekererwa nti n'afuuka ekivumo oyo gwe bayita asidi gwe bakwese mu ji njagala omusajja ono yasoma business webuuzeemu member parliament afuna miliyoni 2.5 omwezi ng'omusaala abeera mu parliament okumala emyaka 5 aba afunye sente mmeka Mr. Mayinja era tunuulira ebimugenderako emmotoka avuga mpya abeera alina ekitiibwa ekyoba member parliament ekitiibwa kye kisinga akola emikwano egy'obuvunaanyizibwa ebyo byonna olina kuwa ekisusunku kya ji kyakweseemu asidi n'ogamba nti n'omazeeyo njagala bannayuganda ffenna tuyigire ku Mayinja ndeese Mayinja kubanga superstar njagala Ronald Mayinja omuyimbi w'eggwanga nnakinku mumuyigireko abantu abamu beefuula mikwano gyaffe nga baagala osembe abantu abamu beefuula mikwano bafuula bakyali baffe nga tebaagala success yo abantu abamu beefuula abatulwanirira naye ng'amazima baagala tugende mu kinnya baagala tufe baagala batuziike ekintu nno kino kyegendereza olitakkubiranga essimu n'obama Edi Mizaaya jangu nkulabeko n'ogamba ayagala nnyo okulaba Edi Mizaaya jangu nkuweeko n'obama n'olowooza nti nno gundi omuwala gundi omukazi gundi ayagala nnyo okuwaako n'oga nti Edi Mizaaya kankuweerezeyo ekkumi ndikoledde ki trust me nze ssente zonna zendya mmala kuzisaba ne mmanya nti nzirwaniridde okuzisaba yes oba nzikoleredde tosobola kuva n'olowooleza nti Edi Mizaaya kankuweeyo obwezi ti nno bw'oleeta bizinensi nkubira ngambe nti oyagala ssente mmeka tutese bizinensi naye nga tondowooleza kitegeeza ki Mayinja baamulowooleza ne bamuyingiza mu kintu nga munda babisseemu asidi ku ngulu ji trust me takyasobola kulanga nti nagenda kukola show trust me tekyaliyo radio Mayinja w'atwala luyimba ne balukuba trust me tekyaliyo omuntu ayinza kugenda ku YouTube n'awuliza oluyimba lwa Mayinja lwaki katugeze sigamba ge mazima bamuwadde miliyoni 2 ebibiri osobola okuzigeraageranya 2.5 z'ofuna buli mwezi okumala emyaka 5 aicho brain zero njagala mbuuze Ronald Mayinja abantu bewammwe ogenda kubagamba ki 1 bakubrandinze oyina omutima omubi ogaana otya okuwagira omwana wa muwo okukyalo mwena muva gomba muyimbi munno olomusti muli mu myaka gyegimu ate nno abeeranga muganda wo ekyo nno nze sikirinaako se kuba buli muntu alina demokrasi buli muntu awagira omuntu gw'ayagadde ekyo kikyo naye mbuuza ku kyalo onoddayo otya era obagamba embu ki wavao n'owandisa peace all simanyi peace and all simanyi peace for all n'ojja n'owetonda mbadde nsaba bannayuganda tumanye sometimes omuntu alina omutima ogw'ekigagga be bantu abayagalira mu nsi muno si buli muntu kantu omuntu kakuleetedde nti kaliye oli ajja kukuleetera obutwa ng'ogenda kufa yiga okwerekereza omanye nti naa wadde mu butuufu bampadde omutwalo guno tegusaana kutunda jaketi yange eno emiliyoni obeggi gye baawa Mayinja nga munda mulimu asidi ebyo babiwaffe ba Edi Mizaaya abatalina mannya naye omuntu alina erinnya
nga Ronald Mayinja tebakyakuwa G kuba ensi yonna etunuulidde ggwe. Nenze Eddie Mizaya ne bwe ndi G nga munda mulimu asidi, buli muntu agamba nti kasajja kattu kabadde kejja mu bwavu, kasajja kattu kabadde keeyiiya keepanga. Naye waliwo abantu status omuntu gy'atuukako. Njagala Bannayuganda mumanye, mu Uganda abantu abayimba ennyimba nga mu butuufu tebayimba bino mpaako, maama laba akabina, omwana ayina ekisambi, maama simanyi laavu, simanyi nnyo nnyo nnyo, abo abayimba laavu. Tuyina abayimbi bali bana abayimba oluyimba nga tulaga Bannayuganda mwekuume, muleme kufa ndwadde, mweyonje, yagala munno, tugende tukole. Bebaluwa ye Bobi Wine ennyimba zaayimbidde ebbanga eddene, mulaba wawe zimututte. Trust me, he is the most expensive politician mu Uganda gwe tulina. He is the most expensive musician Uganda gwerina essaawa zino. Dwa nnyimba ziri ne tujja. Tulina omusajja gwe bayita Matthias Walukagga ayimbye ennyimba, trust me, ezimutuusa we zimutuusa, ayina kapito. Omusajja Matthias Walukagga azadde abaana abaweerera. Trust me, ajja kutuuka ekiseera abaana baabatikkira degrees. Era atuule wali bagambe nti omuzadde gundi yaweerera abaana be, yakuza abaana ne basoma. Matthias Walukagga nga Bobi Wine bwakuzizza ababe. Abaana ba Bobi Wine z'ennyimba zaayimbye mwekuume, simanyi obulu tebutwawula, simanyi Jennifer, bwe bityo. Ne tujja, tulina omusajja gwe bayita Maddox Peter Ssematimba. N'ayimba njagala omuto, yagala abaana abato. Tayimba bino mpaako, ayina akabina, ayina entumbwe, maama simanyi nze mmalako, simanyi ate tuyimba, simanyi tukuba sitamina. Ebyo tebitwala nsi maaso. Oye Maddox Peter Ssematimba. Omusajja omulala twayina omugenzi Kafeero, n'ayimba Buladina, n'ayimba ekisimanyi kooti, simanyi kibuga Kampala mu kooti, ennyimba mpitirivu nnyo mwannyinaze. Ng'ennyimba teziri ku bino mpaako mpaako. Ebyo bimpaako mpaako biyimbibwa ffe ba Eddie Mizaya. Kuba ne bw'onooyimba oluyimba tebagenda kutwala Masaka kuyimba. Njagala Bannayuganda muntegeere. Ne tubeera n'omusajja gwe bayita Fred Ssebatta, enkumbi terimba. Aba baana bange be bayimbi bataano Uganda beerina. Mpozi n'omugenzi basudde. Omugenzi Philip of course. N'omugenzi Kasozi yayimba oluyimba lwo olwa sirimu. Abasigadde mpaako, maama mtweyambule, nkweyambulidde, simanyi nja kukuba laawundi nnya, simanyi ate maama ate wano bwe nkukwata bwenti, simanyi sitayire n'etuuka wala, simanyi ate sitayire n'empoomera, wallayi ya Mungu owooma. Byebyo Ronald Mayinja abaana bwe wakwana omukazi kwe kwagala okuyimba, omukazi n'akukkiriza n'omufunyisa olubuto n'ogenda mu studio n'olikoodinga. Omwana society n'emwagala be bawagizi okwagala ennyimba zo. Ennyimba ne zitunda n'ogaggawala, okwegamba kwe kusomesa omwana n'otandika okubeera nti noweeyagala. Omwana agenda okukuwa ekitiibwa honorable, ofuuka ogende mu retirement age ng'olina respect. Omwana omutabulidde obutwa. Are you education? Ronald Mayinja, are you education? Wagenda ku ssomero? Were you education? Kyentegeeza, you educated? No. Watula butuzi mu kibiina ne bakutikkira degree nti wayita. Okusoma kwe kulimu ebituli. Omuntu atasobola kubala kibalo kiri kugira asaawo. Bannayuganda, Ronald Mayinja gwe mulaba wano bagamba bwe bati akali baakendo. Ate ne bagamba nti omusana ne bwe gwaka gutya kaakiro tabulamu. Olinga yagwaka eddalu ne bwe bamujjanjaba emirundi lukumi abeera ne brand nti oyo mulalu. History repeats itself. Omusajja Ronald Mayinja
ye yagoba Geoffrey Rutaya mu Eagles Production. Ronald Mayinja ye yamalawo ekibiina kya Eagles Production. Abantu nebeekwasa nebeetikka Semakula message simanyi lwaki. Alabika Semakula alina olutwe musajja wattu. Fenna society neyeetikka Semakula message. Naye nga Ronald Mayinja ye yamalawo ekibiina kya Eagles Production. Nga jewa message n'amubuulira byamubuulidde. N'agenda wa Grace Sekamatte n'amubuulira byamubuulidde. N'agenda wa Lutaya n'amubuulira byamubuulidde. Kaakati olutalo ne lujjawo ekibiina ne kikola ki. Ng'ekigendererwa kya kugoba Lutaya. Era Lutaya n'agenda n'agamba Mayinja aizulu. Kyokka Mayinja n'asigala nga yeewoomye wa Geoffrey Rutaya. Misaki nga bw'abadde omusajja omu wali omusajja omubi ennyo oyo. Kyokka bagye wa misaki Geoffrey Rutaya musajja mubi nnyo. Rutaya n'akola The New Eagles. Ne bali ne bakola Golden Band. Lwaki Mayinja yamalawo ekibiina kya Eagles Production? Baabalanganga nga Eagles nga Mayinja tagenda. Kyokka ng'ate akwata ssente z'ennaku atunda ennaku nga director. Naye nga buli bamulanga taliyimba. Kati banne ne batukugamba omusajja ng'atumenya ssente alya zaaki? Ye Mayinja. Bakoze ebibiina eby'enjawulo Golden, The New Eagles. Mayinja era kye yakola luli nga bali ne Geoffrey n'akikola mu Golden Band. Golden Band yaleeta omusajja bamuyita Dr. Hirudamani okubeegattako okuyimba. Hirudamani yakwata ssente n'awola Ronald Mayinja. Nga Ronald Mayinja alina ekivulu kye ky'agenda okutegeka talina ssente. Ne bakola obuwandiike kuba Hirudamani musajja muyigirize. Honalebo kaakati. Kaakati ekivulu kiggwa. Hirudamani asaba ssente. Ronald, ssente zange zimpe wakoze ekivulu tekyakusaze. Ronald Mayinja agaana. Bakola olukiiko nga ba directors b'ekibiina kya Golden Band. Mumpulirize. Olukiiko olwo lwali kalenda. Bwe baatuula mu lukiiko, Dr. Rudamani n'ajjayo endagaano gye baawandiika n'agiteeka ku mmeeza. Ndi bannange mulabe, eyo y'endagaano gye nakola ne mukulu Mayinja. Naye lwaki tansasula ssente zange? Mayinja n'agamba nti naye bannange, endagaano eno kantu njagala mulabe endagaano eno. Ronald Mayinja n'ajjawo endagaano ku mmeeza wano wetudde nga banne bonna batudde. N'akola bw'ati. N'agiyulizaawo n'agiteeka mu kamwa n'agigaaya. Nga bonna batudde, Dr. Hirudamani yatunuulira Mayinja nga talina kyamukola. Ne yeepika n'agamba akasajja kano nkakube. Nga waali musajja muyigirize ne yeekomako. Teyaddamu mu kibiina kya Golden Band. N'avaamu. Bwe yavaamu ne basigalawo bano ba director. Misa Semakula, Ronald Mayinja n'abalala be mubamanyi. Trust me. Era ne basigala nga babalanga okuyimba. Mayinja n'agaana nga okugenda. Jjukira basigadde abayimbi babiri abasajja. Misa ng'olwayimba omu ne bali abakyala. Ne balabanga okwegamba Mayinja abamanyidde abafukidde. Ekibiina ne bakiggyawo. Ronald Mayinja omusajja wa monitor yagenda ke wa Mayinja nga bagenze okukola interview. Nga interview ya buwandiike. Bino biba interview nga abayimbi. Omusajja bwe yamala ebiseera bye byonna byonna nga bamaze okukola interview n'akwata olupapula kwe bawandiika interview n'aluyuzaayuza. Ng'omusajja amazeewo essaawa bbiri bali mu interview nga ye yamuyita jangu ne bakola appointment. Oye Mayinja. Omusajja Mayinja recently n'akwata essimu y'omukyala amuyita Yudaya. Mukozi wa kubukedde. Yamukubira essimu n'amugamba jangu tukoleyo interview n'amutwala ewuwe munyonyo ne bamwaniriza ne batandika interview ng'amu recordinga just Doboozi audio wakuteeka ku radio. Trust me. Bwe bamala interview Mayinja n'akwata essimu y'omukazi gwe yeeyitira n'agikuba ku ttaka yonna yonna
ne yatika yatika. Ngerebe na yekuwa santi, walubi ya njoke debita ina kuogerebwa. Trust me, oyo ye Mayinja. Na ye, njagala ambuze, Ronald Mayinja, esawa zino uliroti anga Geoffrey Rutaya afuse member wa parliament. Ronald Mayinja. Nkwega hili nsawa ya tule ichigambo, nti me honorable Geoffrey Rutaya, kilizo bagana. Geoffrey Rutaya yadeo na asoma na kule uzula ya mukaga. Igo ina diploma ne degree. Bwekube irango kusome nyo. Kukufura. Nota niko kukwe isanga Mayinja. Kankome kulevu. Jendiko. Aba hii mbiba Uganda. Mugenda kugamba chi. Parliament ya Uganda. Nga musaba copyright. Bannamwe bayimbi bannamwe ne bamenyeka. Niba kuba campaign ni mutagenda yo okubalaga obuwagizi ne kati bagenda kumala bamazo genda mu parliament ndi twagala batuyambe ko simanyi copyright eitewo abantu osobola okugenda okungula byotasiga eche kibuzo nkibuza imu abadongo muli basiru trust me Dr. Yudaman ogeze mu parliament toyogera ku copyright. Geoffrey Rutaya toyogera ku copyright. Kayemba Solo toyogera ku copyright. Kubanga abannayuganda abayimbi ba Uganda malimbirizi. Tewali wo muyimbi yenna yava mu kibiina kya Eagles Production. Na agenze kukubira ko Geoffrey Rutaya campaign. Oba agenze kukubira ko omusajja Yudaman okuva mu Golden Band. Bamenyese bokka. Awo wembuliza bannayuganda. Abantu beke ngere. Hey, umusajia imbo uruimba misa simakula. Sibuli mtuwa kuletele chokuli antichiri. Abamba beraba kuletele butuwa. Mayinjabamu uobutuwa. Natta abana be. Enyimbe nyinje nunji. Za imbye nsine muagala. Nazituli laketaka. Abo bimpita abana be. Na yo mtu ya muletele chilo uozo. Ha. Kwa taline ji. Ono jimu na wogena funa proteins, calcium. Nga muda mulimu asidi. Congratulations, my man. Geoffrey Rutaya. Honorable. Congratulations, mwena ba honorable abayisem. Teribu kuru, butava. Eri, the almighty Jia. Why? Never give up. Mezaya Jona M Omuntu omulaba kukubo nga yevuga n'omwegomba n'onyumirwa nebyayogera kumbe gye yavate wali wangu mwali mu buwonvu n'ebiko era bwakunyumiza oyungula n'amaziga nze ndabira ku mezaya ayakubwa duniya kati alyanga kabona tyense no. Yaburwa nga na wokuzula, kasiba na jizula, ensi alie mukuba, katia vimba. Kwebi olabanga ebya manyi, katonda birabanga noti, toka bagweta mwamanyi, katonda wali anajusa embera yo, umamunange. Ngoya galoku wa manyi, never give up, ola nyona manyi, never give up. Zambange bipapula ngaloza mwali zule mpia ngane fana na ye umutunulira noze meme wali mumbele mbi loza kumezaya yugatonda wa manyi ea juna mezaya nebobo njirira kovengo shana na gwetanga katonda banga mezaya
Yaguma na tasi wazi kweya Nasoma kona wana wabazungu Omukisa gwajia ngalibwe mpungu Yetu tasovola tuvirekere mungu Auwe wavolu gendolu tuku Oya galoku wa manyi Never give up Ola nyona manyi Never give up Amula mwalali Never give up Never give up Oya galoku wanga meza ya Never give up Ola nyona manyi Never give up Uja kuwangule sendu Never give up Never give up Mezaia ya tundanga busidi mubivulu Nanonya chakulia nechibula Orenda vikaye nebafuma Katonda yekaye ya sasira Enyumba ya pangisanga kumisatu Galino mugenzi weatherman Abe machindye mu Amazoni Bamujulira Ebi kune mese vya bachijanya Basulanga na vyo Ebi kuna nebi yengere vya muyoka butaba ya lajana Na ye mama ya muzaula Galwana nyera funo tulo Justin na chigute deni maka Meza ya kwebaza Kasule godifule emitiana Bambi webare Alisi na kakande Meza ya kuwana Watu na ngobuji kukuongo Ya galave burunji The first blogger Edi meza ya tamu manjibuza Rita kakwa Ono yega ye yatandiko wabuloge Uganda Atalimu wazungwa njimirwa Neri teto kalifumba Gweba sekanga, gweba fumanga Kati inginia Mboyaka loku wa manji Never give up Ola nyona manji Never give up Angula mwalari Never give up Never give up Mboyaka loku wanga meza ya Never give up Ola nyona manji Never give up Ujaku wangule nsendo Never give up. Never give up. Never give up. Bambi Bambi. Never give up. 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 Never give up.